Bannange naguze ekizigo naye kinjira. Nine yanguzize ekizigo njagala nakiguza ku Zubeda n'obuugi. Ekizigo kikola. Mbukigula wingisa sikini obuugi bugeze bina. Kati njagala wako sister wange Zubeda. Tunyirire lumu ne bina ligejje. Fena bagamba tetulina bubina. Naguze kilo 2. Naguze kilo 2. Ngenda mu wakemu. Nange nywemu. Sister Zubeda naguze ekizigo kya glowing skin naye mama kituyanya. Kasukuchi. Ekizigo kituyanya bana. Zubeda kimebina kimobuji obulete bina. Onye bino mu lunaku lumu ku macha 2 ne olweggulo 2 naye mukwana. Tova mutoyi bulisa obofuka obe bina dinava mbuji. Noza buli wokutama boti okufuka. Nerikola wait. Naguza buwera nengaba ne sister wange Zube kamugulireyo. Ogenda mochayo kilo. Ngenda mochayo kilo tunye babiri. Tulabe. December wabasama natuka katusemu. Ada ebitole mulambo ekyo. Onoonya essomero eriri ku musingi gw'obwa Katonda nga litumbula ne talanta wano ku Bethel Covenant College. Twenyumiriza nnyo mu kutambulira ku musingi gw'obwa Katonda omugumu ekiyamba abayizi okukula mu kukkiriza n'empisa. Essomero lyaffe litumbula talanta mu MDD n'ebyemizannyo. Tusomesa curriculum empya. Tulina ddene boarding. Abayizi tubateekateeka okuba abasukkulumu mu nsi. Tugaba basari eri abo abaayita obulungi PLE. Twegatteko kati tusangibwa Bwebajja Entebbe Road kumpi ne stage ya Arkwright. Okumanya ebisingawo tukubire ku ssimu noti 7 noti 3 noti 8 mukaaga noti 9. Bethel Covenant College. Uganda! Tonight chibajidda temunnakitegeera Big Music Entertainment ebatuusako Big Eye live in concert ku Cricket Over Lugogo nga 7 December omwaka guno. Okuyingira sinze emitwalo 2 VIP emitwalo 5 emmeeza ya platinum ya milioni 2 tuba noti 7 noti 4 7 5 0 obuukinge ate Alibad ticket ku Airtel Money ya mutwalo gumu VIP ya mitwalo 4. Olwo mwana mulenzi Big Eye yes Star Boss yes Band Material yes Sula Indicator abayimbi bonna bajja kubaawo emiryango gigula ssaawa 4 ez'okumakya lukoba ku lukoba non-stop terikuzikiza tusumulula fire yekka ebisajja ebyoza of Band Material kikyotalaba n'obuwarabu kikyoteeka ku mmeeza olyokowoze webanga the musaleko Cricket Over tujijjuze Big Eye 7 December biwagidwa Airtel, a reason to imagine. Muzansasula bambi. Tutandike. Kiraba story ya Johnny yewamu. Tukuba omutwe. Ne wakyakola emitwe egiwuniikiriza abantu. Kupikamu kintu. Kipikamu. Mwana yasoma Mascom. Kache headlines. Mascom ewe yasoma. Anyway. Welcome to yet another edition of Kasuku Live. Nabe nabagambye nga tukola big size show. Nabategeezezza nti ngenda kubeera ne Namukasa. Lero tukoledde wano ku All Access Studios ku Code Base naye tutudde wabweru. We tugenda okyapira olunaku olwaleero. Nsanyusa okulaba naye emmotoka tosobola kuvuga speed kiki. Emmotoka bebe nekusumbuwa Namukasa gireke emirimu ogenda ogiyimiriza bwotyo. Kati wabadde olinotuuka ssaawa 4 zino 5. Nedda jam. But you're supposed to anticipate jam gwe ngaavuga emmotoka. Kati olaba eri gy'osula olina kati kukwata bypass. Olaba bodda wali kwata Lubowa waggulu genda ogwe ku bypass eri Lubowa gyeggweramu ojje buzibu oti paka wano. Jamu abadde mungi ku kkubo nabadde manyi ssaawa 3 tabaayo. Nozuukuka leeti. Nezuukuka ku 2:30 n'entandika olugendo naye jamu mungi aba traffic bangi banoonya sente za Christmas. Ezo bazinoonya. Ate zikujja muno bange yazikuteresezza naye bakendeeze. Bwenkuwa omutwalo ndeka. Nze kye nasooka okukola nafuna permit ne third party n'enjiza bopya. Ne ngamba banankwatira ku birala. Batawaanya ate ze bantawanya kati emipiira. Mikadde. Mipiira ngenda nakagulako jamaasa 2 giri waka. Kati onoonya ssente ogule ejje mabega. Sikyayagala Kasuku musajja kumpa nze nako akamanyiro k'abasajja.
olimba namukasa wallahi nze naliko mu relationship ng'omusajja mpa naye ng'omusajja mmanyira buli omusajja wakuwenya akumanyira kati sikyagala kamanyiro k'abasajja manya kandi nekolera ekintu kyange bw'oba ompadde naye sisaba kati basajja nako wakamanyiro nakulabye wagumye nagumira ddala tokyatya bivumo luli bakuvumanga nogamba naye Kasuku nga banvumye ngamba laba mulimu gwe yajja mutagutegeera anze kati naguba ogenda kuŋŋamba ki ekigenda okunyenya ŋŋenda kwogera ekintu kyange muleekaani naye nkyogedde oba onvuma ki naku zino babadde benvumbulidde ogw'okunvuma obugulu kati mu buvume ne bwe mu buvume era bugulu mbulina sikyafa n'abantu bugulu ate nina entumbwe ennene lwakuba si nnene nnyo ku mubiri entumbwe ennene kireke tokigezaako entumbwe ennene naye kati awo wooli weezudde ebintu bigenda okwanguyira nga tebikyakulya olina otuula wansi anti n'obalaba era baleekaanira gwe bo babaleekaanira teri abaleekaanira kasita otuukaawo otya intaneti okuleekaanira abaali banvuma ne bindya Kasuku ng'omuntu ayinza okuŋŋamba ekigambo nenzire waka nennumizibwa nempisibwa bubi nze nali ŋŋenda nakweyerusaako layira baana banvumanga nnyo obuddugavu ye muddugavu neŋŋamba naye kasita natuuka nenzikiriza buli kimu kati kyo kyalina kyoŋŋamba onvumye obuddugavu ndi muddugavu yeesi abaddugavu gye bali namukasi wali ogenda kweyerusa natuuka neŋŋamba oba neemulungulemu fuke mu luchocolate ebyo ebyana biyinza okuvuma bamala okweyerusa ne bagamba yako n'engalo ate ne badda ku ngalo zo awo natenawo ne bakuvumirawo munvumire mu buddugavu sibuvaamu kati tova mu buddugavu sibuvaamu awo tovaawo bundi Shalom yawagawana abantu mbutangaala musima biki bakonye engalo ne bagamba ate bagenda olaba mukyala we yesimweru n'abagamba nti do as I say not as I do nange yali antawanya namukasa tangaalamu aliwo atangaala nawe gamba gosula naye atangaale sebo yasigale ka black mukazi we tebamuvuma bugalo bukonye batandika obuvuma gwe otandika okwambala giravuzi ngali mu winter ndeka nogaana nakulaba waziki Saturday ng'oviiriddeyo Uncle Bebe omuyita Uncle neŋŋamba Uncle Bebe oba ate ono oba muganda wa maama we nedda kati bw'okateekawo notamutyebuula nti bebe naye bw'awuliramu ka Uncle asobola ogamba ono omuwala alina point muwala wange yes tanzivodde naye point ye kanji receiving mbulungi so Uncle Bebe nalina omuwa obubaka bwe yes ng'oli mukaawu nga ndi mukaawu yes Bebe yali awagidde alien skin anti nalaba nali ku internet nga mpulira omukazi omu yali fulufiga nagamba babiyingiddemu Uncle Bebe kulu abiyingiddemu captain n'abiyingiramu omutegedde captain bwenkomaawo Amisi Kigundu so tugenda kujjayo omwana waffe neŋŋamba sooka olindeko Bebe kulu nzize mulaba nze by the way ndi fani wa Bebe kulu Bebe kulu nzize mulaba nga buli muntu ali violent ajja abalwanisa tayagala violence omulaba okuva kuba radio ng'omulaba nti condemningira ddala okulwana tayagala bintu bya violence neŋŋamba ate omuntu azaatugamba nti bannanga okulwana kubi bannanga okukuba abantu kibi ate ali mu kuwolereza muntu yakubye bantu ŋŋamba wano Uncle Bebe sikutegedde kati gwe towolereza alien skin nedda simuwolereza baddemba okunvuma waliwo yagambye ku internet nti bannange omusajja ono alina family abamulyako neŋŋamba ne bebakuba balina family zibalyako okubye taata w'omuntu yakuba bouncer w'oku Vox oyo omusajja olowooza talina baana talina mukyala omukubi omugjeemu amannyo olowooza naye toyonoonye business so to respecting abantu bw'oba oyagala bakuyise bulungi naawe bayise bulungi nze ekintu kya alien skin kino kyansanyudde nnyo n'omutima gwange kati kati alien skin agenda okuva mu komera walayi nga takyasobola kukuba nsiri ng'agireka nayo neeba n'obulamu bwayo wadde emuwumidde mu matu bamukwate bamusibeko akomewo nze kati ekomera kati kyemmanyi ateredde nagenza omulaba nga ebiyengeyenge maaso mu ebiri neŋŋamba omuntu waffe wetumwagala weewo kati bamuleke ateredde golinda aveeyo ogenda laba tagaya kuddamu kwenyigira mu misango
Eryefujjo ly'ekivubuka eryo libadde libatawaanya abantu 15 baba musabye be yalwana nabo. Naye Ibula Kabadi yabangamba bamulaba ku baby coach. Nga yagala genda mu bende. Ngali ku baby coach alamusa. Ndabye wano Nsambya bafulumiza I just want to be sure here. Bafulumiza CCTV footage. Simanyi wachi gundi yange kanka kuweereze. Wano okalabe namala kono musango nawulidde gundi agamba mbo Nsambya eyogera ne Uncle Be budget agisortinga ne bagamba Nsambya entity si buno bala nti omuntu asobola okwogera naye lino ddwaliro ddene no organization y'amaanyi yo CCTV footage wuuyo Nsambya gwefulumya ekyaliwo awo ku lunaku olwo buno sibuyeeke ani ono akubye munno omugere mu bulago ojja kateekawo wano kati Kasuko olaba tutugambe tutuwolereza Alien Skin naye bano abasirikale abasajja battu abazokolerera abaana baabwe kati ye bw'omukuba n'omutto omwana wasa afuke mulekwa ate ono nga bamukubye mufiirako kati tubeere baamazima kati bano bwe baakuba baabawa mmere kati ate asikaali oba okuba waabwerera akuuma geeti nanti bagamba ne basikali b'Ensambya awo balinamu kokkajanja Kasuku balinamu kokkajanja tebaagala kuwuliriza nedda Ensambya nze banzijanjabira Nsambya ne Mmengo naye Ensambya bwe baba balina omuntu gwe badmitinze oba olina obeera ne national ID ate gonna amalwaliro gonna gakikola oba olina ogenda ne national ID wabaawo obudde nti buno bwakukyalira muntu mulwadde bwe bubanga buweddeko nga mufuluma kati oba olina okugoberera amateeka era ne bwe twasoma essomero lyalina amateeka buli wantu wabeerawo amateeka gaawo ne bagamba wano tukolerawo bwoti wano olaba ne ku nguudo kuliko amateeka ate olw'eddwaliro so kati abantu to respecting ekintu baba bagambe wano togendawo lekawo bw'oba owuliranga gwe ng'omuntu n'otula n'owulira nti eddwaliro ly'Ensambya genda Mulago waliyo Mmengo waliyo Lubaga case clinic ejjegali amalwaliro mangi gwerondako lyowulira eritalina lugezigezi lyogenda otuuka baleme kusaba ID ng'oyagala olaba omulwadde lyogenda otuuka ng'oyagala bakuwa omuntu wo ng'afudde ssaawa 8 ogw'ekiro tebiriiyo Kasuku teri ddwaliro lifulumya muntu afudde kiro tebiriiyo tebafulumya bantu kiro tebafulumya bantu tekiriiyo era omufuwo bwakulema okiriyalinga bayisaawa 12 ne ziwera ssaawa emu kiba kiwedde kiba kyankeera nze siraba nko ddwaliro lifulumya muntu mufu kiro mpozi nga ebadde order from above ayi nageza owulira abaana ku intaneti mbw ate lwaki bamutwala e Mulago tomanyi nti gavumenti yajjako gana amalwaliro ga Ssekinnoomu gundi tebalina kukola postmortem osobola okukola eyeddwaliro naye tebasobola girirayingako nti omwogezi wa poliisi aveeyo nti Nsambya yakoze tesobola balina kurirayinga ku kya Mulago bano bakola eyaabwe naye n'eddwaliro lya gavumenti lye lifulumya ekyenkomeredde okitegeera so kati walirabewo omuntu afudde ne bagamba ab'Ensambya bakoze postmortem ne bagamba yafudde butwa era bagamba Mulago era kyovolaba eyo gundi ye Mulago gavumenti yebiketalinga byonna yekwata omufu n'emutwala ebyabafu bye sibimanyi gavumenti tebalirayinga ku ddwaliro ddala njakulinda Bula mpe fact check Bula akola gye bayita fact check tebalirayinga nawulira Sendya annyonnyola nti oba omuntu afudde baba kulimu okutankana nga binsobola okugenda mu mateeka anti baba balina genda Mulago yeeyina ekyenkomeredde si ddwaliro lya bulijjo so Alien Skin kineeno kiba ekyokuyiga ate ebintu bya gavumenti bizibu oyinza okwewunyanga waliyo abaana nze waliwo eyaŋŋambye namukasa Alien Skin bakuba engolo n'empi jangu oteekeyo omusango simanya namba ya CID ne mugamba nze nabivaako baakukubakoko bankubako gemaanyi gano ate omanyi feno eno tulina kye bayita motive eriki kati bakuba December last year yes wamazijukira twali balina ekivulu kyenkwakyo kati promoter we Emma nga nkubira nga ngamba mbu aba Alien baagala tu promoting ekivulu baagala kuwa bwemusi
namugamba obwe musina ndi bwagadde naye obuzibu sigenda baawo nze buli wetuyingira omwaka omupya siba mu Kampala ne mga sigenda baawo mba siriiwo obo travelling outside the country oba mu Uganda mba siri mu Uganda obo genze rogamu nedda mba siri Uganda ngatambuddemu so ne mbaga ngenda bantambuddemu nagamba kanjogere nabo yayogera nabo ne bamugamba kali a promoting ekivulu jukira twali tulinamu embiranye nabakuba story ne banyigira ne mbaga naye abantu abo sikwatagana nabo bulungi bangamba kiri okay nangamba kamba kukubire nateekako nga muliko abantu basatu namukasa ebyo nawe bya kidogo twabivaako jangu tuteese akasente okayingize muno mwenjagalira sente nange nga ngamba dini tugende tunakwatayo akantu kumbe bansetinga ntuuka ku fango nga tebantunuzaamu kamera yoyoyoyo ne basoka waliwo manager we ye mukaka nagamba Musa waliwo obaye Musa mweru ali awo alabika bulungi nga gamba ono mwala twamuyise kugira teri byakulwana munaye nga twogera ebyebivulu tugenda promoting enkwacho biki sente twagriinze buli kimu kiwedde atuwadde yakantu tumaliriza tusiibula bannanga obononga obwedda nyumye emboozi nabo manyi tuli ba Luganda twateredde mba mfulumo omukulu yayimirira bwati ku nsonda hanaye dde moyo yazole ya mumulabiseemu mboze nadduka nandekayo nesigala neddini waliwo n'omusajja yali omuwanvu yali awo ku gate singa tebanyamba bali kubyenze naye bankubayo empizi nez'amangu mugongo ne bankuba engolo ne bansika enviiri ne banfulumya gate bankuba ate nga yali order ya mukulu yes yali order ya mukulu nengenda wamuwulira nga yenyini yakyogera ye mwennyini ng'akoze bwati emikono ne gundi yaliwo yali ne grenade bandabisemu nazole yanyo ngali ne grenade bwe navayo nentekayo musango gwange tebaguwulira kati bino abantu era ne video gyeziri evidence gyeri naye mwenyini ye yayogera matuge nga muwulira era namugamba badde manyi tubimaze oli nagamba mbwe byakibanda tebiggwa bityo neŋŋamba yesaawa moze nayita ku kageti nagenda ofuluma nga banfulumiza moze nga ali eri wansi moze nga ndese mu lutalo era dini ye yanyamba yo nurudini noyo mvubuke yali kugeti mumuleke mukazi naye bankuba empya ez'obwangu wano mugono n'engolo n'okunsika n'enkofiira yange negwa yasigalayo so kati nze si supporting abantu bakuba bannaabwe so kati gwoli justified kuba wabaddeyo of course ne junior ade bamutadde on the sport wachi mwogera be mutyo wachi mukola be mutyo kati kasukufe ku internet ennaku zino bamuli bubi ku internet ne bwe tusiba nga tugamba free alien skin ne toyambula n'okweyambula nga government ye musibye kuba kati emisango ze twabadde ku mugusigwa hajo lowooza bakyagamba simanya hajati bagamba mwezira simanya ali versus state omusango mbugutuka nga tegukyakuli mikono guba gwansi tebasoma nti gundi versus oli versus state kati government si yebe kusibye omusango nga guli mu kooti ne bwolekana noyomba kati mulimu omuntu nagamba nze nina waliwo yagamba mbu nze nga babakutte tebasulayo naye basulayo ogenda maliriza connection yoyina ya mmere naye abagagga bana basookerwako ani mulimu omuntu nga alina connection y'emmere n'alowooza alina connection y'abantu kumbe ogwamanya nti waliwo omukolo bampadde kadi mujja tugende tulye nga yeyo connection gy'olina naye mu kwerimba n'olowooza nti connection gy'olina y'abanene mama mukama amuyambe baleme mukola kasipapa ne Doni Nassa twabadde ku kooti Doni Nassa bamusindise ku high court akomawo nga January 28 bamusalidde bamugambe omusango bagusindise mu high court addanga 28 January kati Christmas tifinize ye bazitegeke bamutwalira ali emmere ali esekukulu mukomera 28 January 2025 era fireworks wakumulabira Luzira so kati olaba ne gundi be bamukola sipapa bwaddayo ne sipapa asobola maliriza nga Tiffany tuzikuuse za Luzira ng'enkoko agiriridde Luzira so mulekerawo ebyo ebintu by'okulwana sipapa y'enkoko agenda giriirayo asobola nayo giriirayo kigenda kuba Christmas ebbiri kati kuba ye anyway yate sipapa omusango gwe baguwulira gutambula and from what I hear nozo obujulizi bali tebalina bumala era ayinza okuguwangula
ayinza aveyo papa bambi yatuwanga ku ssente ekyagwe wa Superpowers byonna baabitwala takyalinamu ssente ati neze basangawo ze zakwasa omukazi tojjukira ne bamutwalirako talinayo zankalakalira ze yakweka bwanaavayo tumuhaipinge omukwata bagamba mbu yali avuga oba yalina mu jiipu ng'agenda waabwe mu kyalo gye bamukwati noza nga ayinamu zaayinamu ne bazitwala ndowooza kali ne zino ebajja okukola saaki ewaka bintu byonna byonna tebibeera byangu ffenna ndowooza justice tetulina giteekako maanyi era abantu tateeka nsi ku maanyi ate mulekeraawo ebintu by'okulwana ojja kulowooza nti okolera gavumenti naye sirabangako muwala wa Museveni ng'akubya abantu sirabangako muwala wa mukulembeze ng'akubya abantu ebyokolera gavumenti oleeseemu byaki abaana amaanyi gayinjuwala abaana bayinjuwala kasuka omuntu n'akuba omuntu n'akuba abantu 10 ne baloopa nga tebakwata muntu nze nabagamba kiwe buwi budde ekintu kasita okiwa obudde kima kiwalinga kati emisango giri eno bagifujjirira bufujjulizi nze babadde baŋŋamye maga nze sizza misango mikadde nze ndi waliwo abanoonya abantu bali mu banoonya nkugambye nze bankubidde aye n'omuntu eyankubidde wa wagguluko si buloga si munnamawulire wa wagguluko nangamba namukasooli wangangamba twagala nemugamba nangamba naye kiweemu obudde kirowooze bw'okirowooza nga kikukolera onkubira saamukubidde kati lwaki nfa n'omuntu olwedde alina emisango gye lwaki nange mumalirako ag'omubuto so tulina kyusa bukyusa abantu Linskini akubye nnyo abantu kasuku nakubona ate njagala zino embwa ezireekana ku intaneti tufune yazikwata bakwate yakabwaka abaana bavuma abantu ku intaneti mbu olina beeramu simanyi omuntu bakibanda bamukutte mukwano ojja kukkiriza nti kati kibanda ky'amanda nalabye abali mu kulumba nsambya waliwo abakazi bali eyo bweru balemwa Uganda ate yo olutalo bw'aba alunjagalako nze nja dukoleeza mulaba anyingira bali bweru bawabya abaana abali eni Kampala kasuku basobola nsambya ne gambo yonona reputation y'eddwaliro ne bakusiba kati bakugambe nti tugumalire ebweru bakusabe compensation million 2 ozijjewa sizikwatanga nako bobo oyogera twandyesonyezi negundi agamba lwalira amanene ezo entities enene enzibu naye babogera balina obujulizi buli wabwe balina bana bayogera ku internet nsambya binaye nga taginyangako na nsambya wa kiruddu nga ne wamugamba tuweeyo lisiti y'ensambya emu bweti ng'ojjanjabiddeyo omuntu nga tagirina ate kati wandingambye nti abatalina bujulizi bonna abaana abali ku internet njagala wabeewo omuntu ogwa atuweeyo lisiti y'ensambya agiteekeyo nga bali bamujjanjabiddeko ensambya tutandikiraawo babajjanjabira kiruddu abamu bagenda ku kiriniki omusawo wa kiriniki n'amukolako balina sente can they afford nsambya gye bali ng'ali mu kuleekaana buleekaanyi abantu bali bweru bawa by'abantu nti eddwaliro bbi tebalina wadde evidence lwaki tewavaayo n'oyogera lwaki olinze kineena abantu abamu bagenda gamba balinze ekyo bali muwolereza gundi okitegeera muveeyo mu budde nti bwe baba bakoze injustice mu ddwaliro nga balina kye bakozeeko disservice vaayo oyogererebwo nti gundi ate bonna obalaba abo aboogera ku internet obalaba nti buli kimu ekivaawo bakibuukira lwaki temwayogera ku olwo lwaki mubuuka kati ng'ali yena amaze kuba bantu balioko ku internet mbwe nsambya waliwo yagambye tugenda ddyo kyanengamba kati mukama nga yageze bubi eddwaliro ne lijja nga si gwe alyokyeza okimanyi basookera ku ggwe twabadde ku musango gwa Haji ono omukazi eyayogera mbu banange ajati yangobezza waka ne bangoba n'abaana oyo we nansana ate tebamukutte we nakomye labanga omusajja yakubye n'agamba tibakkiriza jjukira ffe twalabe nti bagenda mukwata oli yagambye wuuli omukyala afande ne beetemyako ne beekuŋŋaanya n'enfuluma n'omukazi omulala ne tumugamba vaawo bagenda kukwata kati we yatambudde bafande nabo ne batambula oli n'ateekako emisindi bano ne babadde n'agasimu agaga buloka nga temukkiriza muntu yenna kukola exit ku 2 asoba nga yakwatibwa
obanga mukama yamuyambye ne yekweka nga bamukwatira kyolo anti yagamba agenda kutajati yayogera mbagenda mutta kamwa kabi tasobola kumutta talina busobozi nga bino bye twogera obwogezi kati kyekyo mwana agamba musimanye ensambi anja kujocha katonda akuvemu just kibeewo nga sigwa kirese bagenda sookera kuggwe omukazi kyekyo kyamutuuseeko yaze mu mishana naze mbaze ku mbaga ya haji mugamba gwe ne anti kaduuka babadde bamufulumisa oyo simanya yani nalongo kitone babadde bamufulumiza mbu bano be bakola effujjo lulifuluma ne bamufulumya yabadde wa bigambo bingi omuzza so kati tubeere selective mu bigambo bye twogerera ku misango nga ja kooti ojagamba nja kutta omuntu okyogeza hype ya waggulu bo bakitwala nti kyaddala omukazi bwafuna obuzibu abawujja obunyama ba haji nga tebakozesa logic be bagenda omuleetera obuzibu bw'okusigalayo naye sagwa haji agenda osooka okuva mu high court awo ng'aliko defilement ne bamuwa bail amangu ago actually me have not seen someone bailed on that case ayinza okuba gyegiri instances but I've never seen it naye nalowoozezaamu kuba eggulo abantu babaddeyo omusango tegwatambudde nti omulamuzi era teyazi omulamuzi eyamwogeredde yatuuse essaawa 6:00 ne tutandika kooti n'agamba omulamuzi tali walina ebimukutte to meeting next week nga 2 December si ewiiki ejja ye Monday ate omusango gwa haji kasuku guleeta buli ssaawa gubaamu twist mpya tebakyayagala birive bya TikTok tebakyayagala babloga bayitiridde ne media house batusere bagamba banji eno media house eyingiza abantu banji kati balabika baagala gugobamu baba namawuliro ba public simanyi gugobamu public bagala kujja mu bugumu ogwasembayo ku high court yawo n'ebyali ekajjanseeri tebikolebwa ku kooti kyekyo nagamba abantu nti abawagizi ba haji tuleme genda mu overdrive naddala egyo emisango ekintu kyonna kasita gufuuka omusango ne guva ku poliisi ne guyingira kooti kati awo olina okwegendereza kuba jjukira omulamuzi alina discretion ekola kyayagala okitegeera kati olina okwewala okukwasa omulamuzi feeling amidst facts omanyi emisango bagiwoleza ku nkiyite ntya zibeera facts naye waliwo kye bayita manipulation kati olaba ebyo omuwala oyo byeyajja okwogera era bango byewaka olina okudansingirako to the gallery naddala egyo emisango egikwata ku bantu you dance to the gallery abantu bafune sympathy nti olaba kyatuuse ku oli kati omusango ne gusiizinga okubeera nti guli just between omwana gwe bakwata gwe bagamba gwe bakwata ne gwe bagamba yakwata it becomes a national issue kati ekintu bwe kifuuka national issue obeera tokyakisalawo in the interest of two people osalawo in the interest of the whole country nti nga boolaba ebyobululu betugamba nti Museveni yabbye obululu bagamba mbulumu kooti yagambako nti kituufu yabubbye naye bwe yabbye tebuddisaamu kalulu mbu kati nga basayitinga nti ebintu ebimu bye bagamba nti ssente ezeetaaga okuva mu gavumenti okuddamu akalulu n'obudde na biki byonna ebigenda okwonoonebwa economy eyinza obutabisubstaininga omanyi ezo zonna lines of argument kati ne wano basobola okugaa nti hajjati okuwangula omusango ng'ate waliwo be bagoba mu maka because of kyeyakola you know ogezaako manipulation is a strong word bayina engeri gye bakiyitamu nze nkiyita dancing to the gallery yensonga waki era olaba oluusi nti be basibanga bannandutu bagamba mbu babbe egundi baleeta abawagizi baabwe balage nti wadde yakikola naye akyaliwo amaanyi kati appointing authority obanga president n'adda ku minzaani obululu bw'abano noono kye yakoze tukola tutya kati bamuteeka mu mbeera ey'okusalawo ku bawagizi
n'omusa oba otegera kyegamba Kitegeera. tumugoba tukole ogenda n'obishunulira abantu bali mu bangi kitegeera bali okay. So kati abantu beeyiwa nnyo ku kooti awo n'ebintu ebize bikolebwa judiciary egenda ekoowa kuba babeera baagala organization bagambye teri kuddamu tunuza mulamuzi kamera teri live ne live broadcasting tebazikiriza baagala mu recording mugende ate bajjako enamba buli kisa abadde akwata in case nga balina footage balabika gwe bala simanyi nze bwe ndowooza in case balina footage gwe balabe nga teyeetaagisa ndowooza bakubira kuba bajjako enamba ne ID okolerawa biki n'okuyingira kwennyini kwali kwa lutalo oyo mutabani we era singa sife singa abeera bweru ng'ate baŋŋambye namwe mwabadde bweru nze natuusereeti no abakulimbye nze natuusereeti ekirungi kye wali bw'oba oyina emmotoka oyitawo buyisi omu bwe mubaamu owokubiri avaamu avuga yayingira kati awo mulimu baneeno nga obanga apaakinze eri waggulu atambuzaawo bigere jjukira waliwo kajjaamu awo togenda yingira oba wa lutalo wa bigambo bingi media house baagala abantu aba babawunsinze abaana ba Bukete baba bawunsinze muddeeyo media house haji namulabyeko eggulo for the first time naye alabika bulungi bange alabika bulungi like emmere balya bulungi mekerawo ebyo bibozi namukasa wallahi alabika bulungi he looks good naye tosuulamu nti balayika okuba emmere balya bulungi nedda kati olinza olabika obulungi ng'olya bubi erabika endabirira simbi naye bannange haji yawotose kasa bagambye omulamuzi bataliiwo nakola ati alabika naye ajja nga alina essuubi musajja wattu essuubi ddyobeera olina okuba nalyo you have hope gundi akanya tugumya honorable osereko mugume ate guno omusango singa tetugubaddeemu asobola obeerayo mpaka 235 kati kuliko emisango mingi ku kooti tebasobola wulira gugwe twagala awoze nga ava bweru biki mukama amuyambe Sekukulu aleme gikwatirayo ate Hajati olwo yali kuki Hajati tanyega yalabika bulungi kyokka yeyambalira masiki ze na bijala n'abantu bate Hajati aliko abapoliisi aba bamuwa abapoliisi yabahayalinga nga atuuse simanyi aliko abantu aba alina okuba nga babamuwa kukyagwa eri wansi ku NASA alako poliisi osobola okusaba abasirikale ne babakuwa gwabe abesasulira gwabe esasulira munanga alina abasirikale abamu abesasulira abalala babasasula omwa muli maaso kasitolaga kozi waki obeetaaga omwa muli maaso omulala muli mabega omulala muli muno mu bbali kati jangu ng'omwasamira aba nga bonna bambadde bbulaaka balina n'emmundu Hajati kati akumwanga mukungu sizoni kati gye tulimu bagiyita misango naye beewadde ddala emisango tugenda mu Desemba abalamuzi bagenda mu break oba olina okwegendereza emisango olina gumaliraawo okimanyi oba wa January ntiisiza waliwo akubira abantu amasimu ababuuza oba olinayo omusango so kati nze singa nabadde njagala bba wattima nange naye nze siremezaamu mu muntu byaggwa bya mwaka guli era nga nkyali ku ekyo naye nze kyenkondeminga violence muleke gamba nti free papa yes alina obbanga yeenenyeza bye yakoze mulekeraawo okukola effujjo tubadde n'abayimbi twalaba ku ntalo z'abakamiliyoni twali baana bato naye nga tubiraba kamiliyoni Bebekulu Bobi Wine basatu simanyi bamukubye amasasi simanyi oli gagudde ku kizimbe simanya biki abaana ba ready and with ebiso biki so violence wedda yaggwako ebyo bebagala musimanya anirule kuki osooka nobeera anirule naye batuuka ne bakukakkanya so abaana bali ensikira ate nefujjo balikendeezera ku kooti lwako abantu tebamanyi mateeka ekooti teritegeera nga ffe abaana babadde batabusaawo jjukira twasindiseeyo ganja abaana nga batabuse bamumye bbeero tugenda naye kyebabakoze ekyo kyabaddewo gomanyi ekyayisiza militale kyekyo bayirye militale bano militale bagiye bakubye abaana
Emboko yavuze. Tuwasindise omuntu. Omwana wange nti ye kasitaba ye yatidde okgende. Fetwa zerize bisobola gendayo. Fetwa agenze ku high court ne moze. Ganja ne tumusindike Makindi. Naye bamukubye. Batuni ekyasaze. Buganja. Baba kubye. Mbobuzibu bwavudde. Jukira abana bade balekana. Bayekanira court batuse court ne bagigala ng'abantu basusa obungi munda kati bana abasigadde ebweru balekana tebawulira luzungu lwe bakola ki olulimi lwa court twamaze court ya hajo omukazi eyambadde okumyaka bagambye ekyate nemukazi bagambye mulamuzi taliiwo bagenda kuddamu owulira omusawo guno nga biri desi naye nga yabaddemu ate nga atuddeyo bw'ati ng'omulaba ali serious alinga alina kyawulira tumaliriza bagambye eki era babadde ofulumanga buli mwaka namukasa mpozi bagambye eki onze tuddanga bbiri ebambi alasaasire naye nga mwena mbadde mu kooti y'emu boogera ebigambo bagambye kooti batuuse okugimala ffe ne tuyimirira ibuka ate mulagawa kofe kooti ewedde ate kiki ng'onnyonnyola nti kooti ewedde kati olaba ojjonyola ba high court ate mu kooti y'e Makindye namukasa ayasaba ababadde mu kooti y'e Makindye batuuse ogamba nti kooti ewedde twababuuzizza nga nina ganje yabadde tannatuuka kyekiriwo kati bali musayininga ku bipapula bya bbeera avaayo nakuzira ivanade emifollowinga nga ganje tannatuuka enkuba yamutawaanyiza otuuka avaayo fenna tugenda sikana kabira ola katonda nsaasire nemeseka ng'oluzungu bamayiza bagambye bategedde oluzungu ne babagayizaamu nti bagambye adde nga 28 ne bakwata wansi ne bagamba bbeere bagimumye kyokka nga bamaze dde okola appointment fenna tuwesange kabira ebintu si byangu addayo nga 28 naye nja kwongereza just namukasa kyayogedde nze unfortunately I'm conflicted saagala nnyo over the years I know ekkomera si kintu kyangu kintu si kyangu nze tebansibangako mu kkomera naye ku poliisi nagendayo ddala bikawunyemu ebyo so muntu mbeera ntegeera nasulako mu poliisi okwo mu kaduukulu ka poliisi emirundi nga 3 ku byakawunyemu naye embeera yali awo kati ate nze mmanyi nti ennaku zino abantu tebakyabanyiga bino physically bakunyiga wano embeera ebeera mu kkomera eyo naye babaye tebakubye olaafa obeerawo beezi mu nnyumba yo olunaku lulamba ne bikutama abantu wano mu covid stress zaali zibatta ng'ekyokulya kiyina buli kimu weekiri naye ng'akooye okubeera mu nnyumba ayagala kutambulako kati olaba namukasa ne bakusibira mu kino ekikomera tala nti kinene ne bakuteeramu ebyokulya ebyokunywa tv biki otuuka ng'oyagala ofulumemukko kati weteberezaamu omuntu nga oli mu kifo kimu ate kuliko abakutunuulidde kale ate n'omala ne bakugamba kano ke karuumu mwosula nga toli mu kitanda kyo olaba ekitanda kyo kyekikumenya so namulabye eggulo nempisibwa bubi ate nze mirundi gye mu meetings ali ensiki yadde ankubira n'okunkubirako nambuuzaako emaani sitole kibiki kati ennaku nenkwata neŋŋamba sajja ne kale ate era bw'olowoozaamu n'eri ababadde bakubwa ebiseera ebisinga kasuku tuyigira mu ngeri ekalubamu kati ayigidde mu ngeri ekalubamu kyemmanyi bw'anaakomawo naye kati aboneredde ekkomero libeeramu mbwe ennaku 2 bwe ziti amawagalire gakendeera kati ate kyenneeraliikiriddemu kiri kimu kyokka ate wewa wali akubira abantu amasimu wali abaguseekamu oguseesa nti muleete emisango gwe buli musango gw'onalaba oguze nga bagumutaddeko waliyo nze nkugambye bankubira so kati waliyo n'abali abafujjirizi naye aboneredde tajja kuddamu kuba bantu bamuleke nekkomera ddyo si lyangu naye abali ebweru aba acting on behalf of alien skin more reaching out to these people egye misango myangu okumala assault on paper it's a simple case because obiro ogamba
ekitera okumenya ennyo mu misango egyo butakkiriza kwogera. Emirundi mingi ndabye abantu bagamba Ntambi yeetondatonda, Junior yeetonda, naye babeera beewonyezza ekintu kinene nnyo ky'otamanyi. Kuba kati olaba bakusiba, you get challenged emotionally, physically, financially, ne time wise. Obudde kati bwe boonoonaawo bungi nnyo. Nanti kati abantu obuzibu bw'abantu abo balowooza nti bw'anaavuma omuntu kinaakyusa. Kubaze singa nabadde na mutima mubi Kasuku, nange nabadde nsobola okuteekayo ogwange kuba already nalina ne reference. Okitegeera omusango mukadde sigamba nti nguguddewo ng'ali mu kkomera ne reference njina naye nagambye so okuvuma abantu tekigenda kujjayo free papa era nabalabe bali mu kuvuma Junior naye ne bw'omuvuma kati nze ne bwenvaayo ne ngamba ye kale ndi side yamu kiina kyekyongeddeko tekiina kyekyongeddeko bino tugenda kwogera ku internet tuwogere naye tebiina kye bigenda kwongerako era temutawaanya bantu ebyo simaya free papa ogenda bikola naye tebiina kye bigenda twagala kintu kigenda ku addingako mu reaching out eri abantu baneeno omugambe munnange ki bana abantu ba bulijjo kati bakuba kwata ne mugama tukuweeyo meka biki nakivaako guvaako ne banya nti mugulese okitegeera naye bwe ginaagenda nga gipairinga app biba ate omusango guba guwanvu waso ebyokuvuma tebigenda kukola tebigenda kujjayo muntu nammwe abantu abasinzidde ebweru mwava mu Uganda yabalema n'obwannamawulire ne mubuvaamu ne mugenda so tubadde tusaba mu concentrating ku byeyo bobo ogenze kuba kyeyo ebintu bya Uganda togenda tegeera muntu ali Uganda fe tumanya omusana gutocha tutya fe tumanya tulidde tutya fe tumanya Uganda mu 7 omukulembeze atufuza atya kati gwe togenda tutegeerera ebyo bye mudda ku internet musimanya alazamanyi tolina mu Uganda abaana abo bapika basaba bana 15 baliwa wali wagenda vayo Kasuku kuba waliwo omusango bamusomedde ne bagamba baguzanga bali 10 kati balina emisango emirala gye bamusomedde ate basomye emisango emirala bagala abantu 15 bagenda bajjawo nabo bennyini abali bamuyita nti omuntu waffe kimenkewo tebagenda kulabika basobola ogenda ne bewaayo anti yaffe twalina omukulu na mukasaka akantu ke bakkuba akempize bakkuba zakuluma zannuma nayisibwa bubi tosobola kutyobula mukazi amaanyi gotaddewo ku bigambo byokka byoyogera ne betuze ku musango gwa Haji era okomyewo nedda buli muntu ajjayo omuntu ogenda mmulya buli omu fe tukoye violence mu Uganda naye kyenakwagaddepo namukasakaidagaye wagumye nagumye kati ki wagumye ogenda kuŋŋamba ki kati feezi gy'oliko yakubaddamu ajja gwenzijira ebyo mulekaana mulekaane omusibe ali mukomera kati omusibe ali mukomera oyongeddeko kyaki kati balekaana mbusima Philip papa ne boolekana Philip papa ali mukomera omutwalire emigaati na blue band nga tuwunzika okuva wano omwezi anti olugugwako anti kaduuka bannange naguze ekizigo naye kinjira nine yanguziza ekizigo njagala nakiguza ku Zibeda n'obuugi ekizigo kikola mbukigula wingisa sikini obuugi bugeze bina kati njagala wako sister wange Zibeda tunyirire lumu ne bina ligejje fena bagamba tetulina bubina naguze kilo 2 ngenda muwakeemu nange nywemu sister Zibeda naguze ekizigo kya glowing skin naye mama kituyanya ekizigo kituyanya Zibeda kimebina kimobuji omuleete bina bino mu lunaku lumu ku makya 2 n'olweggulo 2 naye mukwana tova mutoyi buli sawa bofuka oba bina dinava mbuji noza buli wokutama boti okufuka nerikola weti wokutama boti ofuka nerikola weti naguza buwera nengamba ne sister wange Zube kamugulireyo ogenda mwochayo kilo tunywe babiri tulabe Desemba wabasama natuka katusemu ada ebintu biri mulamu bwekyo tuddeyo wali kati anti kaduuka bagamba nti yaffera abantu
bakadama naye bakadama bannange nze okimanyi decide ya Antikaduuka oyina abantu abafamily kasuka ogenze ku kyeyo osanze omuntu ku internet so omuntu lasinga ne sente zo naye bano abaana nabo basukka mwagalo sibya abantu olumu omuntu akuleetera n'omubbanga yayagadde omubbe omuntu omusanze ku internet oyina maamawo oyina sengawo olaba teweesize maamawo yakuzaala ne baganda bo weesiga otya g'osanze ku internet apu bwevaawo n'abula ennamba n'agikyusa anka ate ogenze naye yangu wano tumaliriza mu dakiika 5 kale kakana mbwageze agambye agenda kufuna agambe kawalaje ate oli agamba agenda nnyo amafuta ate omuyise emmotoka nkugambye naye atabola kwaya kusaba tiwamma tumutuwunzike gwe tokiramu magezi kulwaki bamuwa sente osanga otya muntu ku internet n'omuwa sente owaye mukazi adde akolera mu kaduuka ng'akulaga omaye omuntu akulaga fact kale n'akulaga nti kano akaduuka kange kati kano kalimu emitwalo 4 n'otegeera nti ate abaana abasinga abali eyo bafuna akaduuka ng'ako omanyi mu Uganda tulina ekizibu abantu oli abeerawo mu kaduuka ng'olunaku asobola okufunako amagoba ga mutwalo naga nti kanzireeka okitegeera kati oli bajja ne bamugaa nti kano akaduuka beekati gumanyi obuduuka bw'okukyalo bwakolanga ssente ne maama obuduuka bw'okukyalo bugenze buggwako anti bweyongedde obungi naye kasuku nze Antikaduuka munenya okulya sente z'abaana naye n'abaana bano be bamuprovokinga baleeteyo omusango nga omuntu gwasendesenza omuntu okubba kyazikujje mu nsago wagenda kuba kyeyo waleka baganda bo omusango bawuyita leaders into temptation wabeerewo gwe omusango Antikaduuka gwe baba babuggulako tebamuteekako gwa bufere na bubbi kubanga bano abantu ogenze ku kyeyo oli munoonya ssente ozifunira mu bulumi osanze omuntu ku internet omusindikira milioni zo 5 lwaki oba okola bwotyo olaba osindikira bagamba basinze nina stories endabe wano ng'oli yasindikira maama we n'amubba maama we yakwezalira kati omuntu gw'osanze ku internet naye Antikaduuka yali mugezi yakuba mangu siriki yayitamu baŋŋambye mbutaliimu nawulidde ogundi ani ono ono yayogeddeko afande Lukosigire mutaliiwo bagenda checkinga ne immigration naye bamunoonya talabika kati immigration yegendo bawe ekisembayo bw'aba yayitamu yakolera ddala bulungi mulekerawo okwesiga omuntu onsanze ku internet ng'ompa ssente mbukukolera business kati Antikaduuka ali omulaba nga naye yeetaaga business kale akaduuka kali mu soda ne faani n'ennommi ng'omukwasa sente mbwakolere nze we namutiira ayina we yavaayo n'agamba kana amayumba zino rentals oziraba za kadama congratulation ennyumba ze ziwedde yadda ne mbyennyumba abadde ne poloti n'aziraga bw'ati obuzigo buva kuli paka waneeno bwalinga 8 kati eno project njijjeeko emikono alabika yagendanga ku buyumba buno bwe basanga ku kyalo nga babuzimbi n'okwata video nti buubwo mbumazi ngowo omuntu gw'otamanyi ssente nze saawukana na ssente zange sisobola nga nkwata omuntu gwesanze ku internet olaba nina omuntu gwe nagulako ebizigo ku internet byali bya mitwalo 6 naye ng'omutima tegundi bulungi ngamba banzibye naye byamala ne bituuka naye we yakakaddeko nze saawukana na ssente ate Jenkins zayogera biki ate mbonga wateeka ya 3 n'osasula omwenge ogwaki story eri gye watuwa eya Sendi n'omusama ogwo gwali mukwano Sendi no yabyegaana n'agamba olimba amazima kati mugambe erinnya kankuwandiikire liwandiike Kasuku saagala lyogera liwandiika kandi kuwandiikire oligambe Sendi kasitoli n'eryamulinde lyeri erinnya lye ali mu Amerika nja sirimba sinywa mwenge gwe limuŋŋambire kale until next month we are going to be seeing you around but nange omwezi Jenkins akubye ekipale leero toyambadde short leero yeepikira ggwe okubye kya Bana Boy ekyo kye kya Bana Boy
Mubeere bulungi. Amasimati okaba.